Yeah. Share the Bumbo Clock video and I just join right now. Want to share the Bumbo Clock video. Yeah. Seen? Share the blood clot Bumbo Clock video right now. We are can nega tako jitambulize okatolonga tonda tanika kulize chibaita rhythm. Nga wakanega tako tambuza video yeno tambuliza video tonda mutora bana bulali mukulinda bolindo uliriza ki. Press share go tulokalire okubaito obutali azamanya nkidamu nkoze post emagamba ati gwagala okunyumira video lwalero go just nyiga press share otulo mali gobo maze obiseja kuwoza. Press the share Bumbo Clock video go to nyumirwe adat me telling as simple as that. Totula mtuza onogamba let me hear the man them speak the rhythm and thing. Ogenda kubanga onywedde munsi olukoza tabuza video. Press share. Press share. Press share. Candice Williams. Press share. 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 Atanda sharing ila mangu. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share. Yoganet Reboot. That me telling you big up the whole of them. Cyrus. Anyway, you're the big up Malmo, the whole of links them. Yeah. General Cyrus. Kunteko. Oh. A brother that from another mother family. Press here. Press here. Jala kaba tunga bitano. Yeah. Baja kumaro tambuza ready man. Relax. Sija kutambula. Jala kaba tunga bitano. Relax gena kutambula. I want like 500 people. They must spread the message, the Bumbo Clock this to baby cool. Or you chali. They wish you quarter common now. Jala bantu bitano. Let's share. Let's share zikatinga binanga siziraba. Muri azamanya mwana. Mubanga mambega. Chize chimu kanize mumbege kochi. Bubato mbega kochi otambuza message yanyu. Mulinga bambega. Mumbega kochi. Go tulola bemulabi nga tombega. Nyoka amazi wacho tambuza video yange. Muve mu byokumbega tambuza message njagala share ziziwerei. Muve byokumbega mutule mutuzi nti mutula bichi. Tambuza message. Nze kola gwo kugenda tambuza message. Tambuza message muve byokumbega. Jala ka bantu bitano. Fire links. Yeah that. Fire links. Assalamu alaikum. Bismillah. Maganda bagamba namba bagala nyaba kanega taka. Manya na dobozi piti bwa penge ngatomanyi. Wanoliwo kunsobi kuba olwensonga ekibanyi kye bayita omutala gwe bayita Facebook ekibanyi oba omutala gwe bayita internet ekibanyi Facebook. There's a name called the one ya name Peng. Yeah that 2020 mina biya biri sina kugwensalira liso zembabulira mazima ndwabo okujja mu bino ebintu olwensonga njala kujjanga lwansonga nze sinze muntu akola bu video sinze muntu agala okubeera nga I want to prove something on social media because I'm already an established strong personality out there. Zezija lwansonga siriwo bino byakubera sirina nnyo budde bwa kubeera like a chatterbox son. Kubeera beza no. Me pass that lane. So Amy Aseno man big up same wengo oli mukazi muzadde nkwagala nnyo omusajja genzo kunoonya amataga abaana nkwagala nnyo omuzadde nakazadde w'abaana ngoyonsa abaana CMW single mother single father adat me telling no waganza kunoonya center adat me telling no wazadde abaana ne bakufaako mukama akugumye walwaziza nti mukama abasuuse berwaziza obulamu bwe buke butambula tusigala ku mukutu Peng mbaniriza nnyo 2020 Master's vibes. This is the second video this year. Second Bumbo Clock video, political video this year ne yokobere. Chesoka chimba gama mujenta mbeleze. Toina chokenda kuvako. Nabadenda ba video gulo. Sina gulo baida. Waliwo muntu yantagize muka video nga Bebe Cool ina bintu byagezako ku analyzing ku NBS. Bebe Cool was trying to analyze as usual. I don't know criteria chije bakoze okuleta bana abantu be ba hostinga. Simanyi oba bulali abantu bali so intellectual mu gwanga letulimu oba simanyi ngenda kyogeramu naye mmanye Uganda eyo tubutikiddwa zi television oba zi telefina ezileta abantu nga zikozesezza zo procedure yazo kusinzira okubeera nga
banoonya abantu ntu abasobola okubeera nga babako kibabaga ku nsonga ezimu ezigenda mu ggwanga. However, buli muntu ali entitled okubeera nga abaga kyabaga ku bitambula mu ggwanga. Buli muntu ali entitled ng'omunnayuganda. Bebe Cool naye alina ensonga ze waki aba ayogera. However, nze bwadda ku National TV n'obako ekintu kyogera nga kya kisiru, penge nja kubaako nange ekyenjogero olw'ensonga nze nange enswaliramu nziramu. Tambuza video eno baganda bange nabagambiddewo ngakola video bagamba share afune message eno. Tambulizawo ddala video eno toba kuna kumbuza mulika abantu lunana. Tambulizawo video zino byenjagala mumpe ku maanyi nange njogere nga message etambula. TV yonna eri yaddembe okuleeta omuntu gweleta ku mpewo nabaako ebigambo byayogera kino ne kino wano ne wano. For the first time mutambuze video yange eno ngenda kubabuulira amazima. Mbaddewo nnyo nga ndaba been a fan of Bebe Cool for the past 20 years if I'm not mistaken. I have always been waiting for that day this man can do a blunder, a global blunder. Nzije mwambale bwenti mwambulule ebitiibwa oba wanaye bali nchawa banchawe. I've been waiting for this day until today. Olunaku lw'eggulu nabadde ku video emu bakyazizza omubaka, si mubaka omwogezi w'omubaka Joel Ssennyonyi, abantu abamu babala omushana n'omuyimbi Bebe Cool yazze n'abeerako ku show. Era ine statement yakoze nze eyansesezza gye nziza okwogera. Ngenda kubabulira bino ebintu nti weegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana. Nzira mu statement eno weegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana, kuba ebiseera ebisinga buli kintu ky'okola kyonna ng'oli muzadde orepresenting abaana abo batabani bo bawala bo. Oliwulira otya ng'oli ku National TV ng'olina ebintu byogera naye nga abaana bo bibaswaza in actual sense. Si kweyambula kubeera waliwo ebintu byazaakola za entertainer asobola okubeera ku stage n'adagalinga n'obwana obuto ebyo abisobola za entertainer. Awo abaana ayinza okubanyonyola nti music it was all about entertaining. Wano lisidagalinga mwana bwadde mulina banyammwe mulina maama wammwe temunyiigira. This is entertainment. Alinjagalinga kaana kato. This is entertainment. Ne mulimu enjogera ng'omwana bw'aligiwulira alyebuuza ono yanzaala. Nzira mu statement eno ng'alyebuuza ono omusajja bulijjo yanzaala. So, kavideo kano nzemu nekaddiŋŋana. Nene ngamba omusajja ono yayonka mabeere ekika kirazi mu Katonda mu ggulu. Bebe Cool alina statement gy'akoze agenze n'agamba nti banage mutambuliza akatambi kano gonyiga munyizi shares ziwerenga na 10 ssaawa zino afune message eno. Munyiga munyizi shares afune message eno. Bebe Cool akoze statement n'agamba nti ajje in fact omusajja ajje yessimu ku National TV n'agamba cameraman nti asika akafaananyi kano kamera mbwe ekazimbulukuse tugende mpola mu kamera ekazimbulukuse ensi yonna erabe kyagenda okwogerako. Kamera ya NBS teyabadde nkyamu nezimbulukusa akafaananyi kano. Kafaananyi kamera ke yazimbulukusizza baganda bange tugenda genda mpola. Yazimbulukusizza akafaananyi ka Kyagulanyi ne family nga bali mu America. Kyabadde agenda okulaga eggwanga ng'alina ebigambo byawerekerezaako kafaananyi ako bwe byagenda okukasabisa. Era ng'ebigambo Bebe Cool byasabisizza ekifaananyi kino byabadde nti omukulembeze wa People Power alina okwebaza Museveni olw'ensonga nti today asobola okutwala abaana be mu America. I have a son. Two of them. Omwana wange bw'alisalawo okubeera ng'agenda ku reasoninga nga Bebe Cool musaba afazali ayingira ebisiyaga. Quote me right. Omwana wange bw'alitandika ku reasoninga nga Bebe Cool nja muwagira ng'ayingidde obusiyazi afazali. I would not comfortably sit here as a parent. Ne mpulira omwana wange reasoninga nga Bebe Cool kuba I would be a failed parent. At this moment, tambuza video eno. I don't even know bazadde b'omusajja kiki bayitamu because ebigere byatambulira bya kitaawo yali mu byobufuzi n'abedduka kuba awo waali yalaba omwana azanyisa muliro awo tewaliwo kiriwo kirungi ky'amaanyi bidandi omwami bidandi sali respect sebo muzeyi nkuwa ekitiibwa ndoza bw'otunula mu kkono okuba mu kkoka kye bayita ka flashback n'otunulira omwana wo nga yeefudde ekyololerwa on a National TV you can relate kuba ebintu by'enjogera now they are not personal, these are real issues.
These are real issues. Don't zina nkwagala nnyo. Bw'okeera ku makya n'okeera nga mu kaliya yo ng'ena empola ozze oyasamira abantu ng'obagamba nti nze Zuwena mutwala Bulaaya gy'azaalira. Quote me right. Ng'omala obulamu bwo bwonna n'okyeka ne mu lyrics zo z'oyimba n'ogamba nti nze omukyalo wange mutwala mu Amerika Bulaaya gy'azaalira. Kino kitegeeza nti olaga nti mukazi wo tatwekeddwa oba tayina wakati wali bisaanizo omuntu wazaalira y'ensonga ki omukazi wo omuteekamu kigeze okukwagala. Oyina obusobozi obumuzaazise waka n'omutwala mu Amerika, oyina obusobozi, twogera ku busobozi. Kati olinga agamba busobozi. Kyenyaga soka tugende mpola. Olinga gezaako okwanika ensi yo nti teyina bituukiridde mukazi yenna kuzaalira mu nsi eyo. Oba omanyi abakazi bazaalira mu buvubi bya Uganda kuba kyo kimanyi tewaliyo bintu bikolezebwa beetaagisibwa bulungi nnyo omukyalo okubeera ng'ateekawo omwana ekyo kimanyi ensonga kyotwala omukazi wo mu Amerika okuzaala. Awo olinga atulaga ekintu kimu busobozi. Genda mpola. Kati twogera ku busobozi tugenda mpola. Mutambuliza akatambika tugenda mpola. Kati ovuddeyo n'ogenda weekwasa obusobozi bwa musajja munno obulala. Ye bwakwata obukwasi family tegenze kuzaala. Kuba abakyagula babazaalidde Uganda. Nziramu statement and quote me right. There is at any given point financially wali obadde ng'osobola okwesimba mu Kyagulanyi. Can I repeat this statement clear? Nga video mugintambuliza. There is no terikiri beera nayo at any given point you have ever equaled Kyagulanyi financially because records ziwe ziri. Buli kimu akusobola okubeera ng'akituukako okukulaakulana ssente buli kimu yayimiridde. Kyagulanyi kuva dda ne batannayingira byabufuzi abadde ayimiridde okukusinga. Twogera ku busobozi. Lwaki Kyagulanyi abazaalidde ku ground? Twogera ku busobozi. There is a choice. Waliwo kye bayita choice abantu ze bakola. Nga gwe bw'okola eyiyo oli bulaasi ng'omugezi yatugamba nti oli yala nga tannafa rest in peace radio. Ne mu bwayala bw'osobodde otwala omukazi olwogera bu visa n'omutwala n'azaalira mu America. Terino General tambuza video eno. Waliwo abadde akusinga essente n'abayo babazaalidde ku ground. Naye nga naye n'obusobozi obatwala mu America tugenda mpola ntambuliza video eno. So look at the n'okola statement n'ogamba nti yebaze Museveni kuba nso okola nnyo achievement za Kyagulanyi zikulumya omutwe kuba bino ebintu Kyagulanyi byakuloza obikola olwo buzibu nti no kuba olowooza ebintu ebimu besitategeererako ddala mu gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni. Maybe this is not a bad man. Ne inkwaya twe zimwetolodde zimufula omusajja omukyamu because if bebe kulu can sit on the national TV that reasoning nga an NRM strategist nze zigwamu amaani. Muna Uganda munanga ali e Bulaaya. Oyinza okigamba osobola okuntula mu maaso n'ongamba nti omukulembeze gwange olina omwebaza kuba wajja ku buddu. What has the President Museveni contributed to you or Uganda raba video eno okujja e Bulaaya? Yakufunira visa. Yagulira tiketi. Let us be honest. Museveni yebaza ki Bobi Wine? Oba Bobi Wine yebaza ki Museveni bw'akimanya agenze mu America? Jayo bebe kulu record eziraga nti no Museveni yaguze visa. Oba yawadde Museveni yagarantinga zi visa. Museveni yavuga aina kampuni z'ennyonyi zitutwala. A visa is free. Tickets ziri free. When I look at such a grown up man mukatonda muggulu ngali ku national TV, how can I thank the president? Ebintu benyiza okumwebazaako nze nga nze kiri kimu nti these are my entitlements ng'omu nga citizen nti n'okuya ne kibayita passport. As simple as that. Waliwo ebintu mwana ebintu ebimu ze metulira omusajja ono nga ngamba but serious this guy is mentally lame general. Chenyiza okwebaza ekyo kiri ku mukulembeze w'eggwanga just attend the office. These are our entitlements as citizens kubeera na just passport. Period. Bambadi yakajja tulinya nnyonyi za Uganda tumwebaze. Agulira ni tiketi okujja e Bulaaya. Ali gwa wa visa akola mu embassy. Akola mulimu ki? Eyo office nayo gomulogomule. Akola mulimu ki Museveni? Tuyebaze Museveni. Bobi Wine yebaze Museveni ogenda mu America mwebaze ku kiyambugabira visa. Let me ask you, mubongo bwo obutono you guy. Mubongo bwo obutono mu debe lyo studio. That empty team just gazette with beards and all these things them. Bombo kla pussy wall. Imyata. Bakungu bameka ba NNM bambe visa bagano ogenda. Wache bakwesa Museveni nga collateral security bagamba kandi bagarantinga zi visa.
Lwaki ogamba Bobi Wine opposition yebaze Museveni ogenda mu opposition mu America nga mwabawagira Museveni amaba mu visa mu bwongo bw'obunafu obw'obutonde bukulaga ati waliwo amaanyi agafuga abantu okugenda ebola n'omukulembeze gw'eggwanga tekamukwatako. What is wrong with this guy? What is wrong with this man? But what opposition yebaze omukulembeze w'eggwanga mbusiba bamaminisa babamazi visa abantu ba NRM babamazi visa bwabanga bakolera Museveni kiti babuuka bubuusi ne bagenda mu NRM manya mu New York mu Paris mu Stockholm gye tubeera ne badya sente. Waliwo ebintu ebimu byempulira mwana. These people are full of jealousness. Jesus Christ. Omusajja muno bwakusinga ng'ensumika muleke mwana. Last olina ebintu ebimu byokola tojja kwambala bigalu bindi ebedde ku national TV ebyawolole nakugamba ekyo kimu ogenda okukola ensobi. The stick on one thing you can do is just strictly music. Njagala nnyo Joel Ssennyonyi kwa Joel Ssennyonyi yagambye mu statement tino. Kyamuyambe nnyo nti mwagezeeko ne mwogerako ku n'ebintu bya music ebyotegera naye bwedde ebyamateeka ovuya. Ngula mu kifu kikyamu Rasta tewasoma. Rasta tewasoma wachamu woli tewasoma. Leka oba Ssennyonyi vola Ssennyonyi arizoninga nawe ngala byaddala yisi akulabanga joka. Bintu sibya genda mu gym nonya bi protein oyambala obusade sati bwa timputa mbojja mugambale bigalo bino ne sembo rizoninga utsobola Rasta. So jenyo Ssennyonyi yakula byaddala nga joka dana okubeera Ssennyonyi okutula ne Ssennyonyi muganda nge ya achievement na yamanyi nnyo. Wasobola kutula ku meza yemu Bobi Wine kuki omulese kuki. No kutula n'omwogezi wa people power Rasta bebe kulu mutambuze vino wakoze kyamanyi wagukubena munda. Oyo Ssennyonyi okuddamu. Era Ssennyonyi simanyi na kumanya bwaki bote bakugambye ekyo genda tula na bebe kulu yabadde ensobi yamanyi nnyo. Kubona wamulabye ng'ebyamateeka abivuya ebya music alinga abisobola naye era naye yeekubira tategeera kyayogera. Tategeera tabimanyi bino byamusukka entegeera. Talina kyasobola mwana. Natuleka Joel Ssennyonyi kasoma tosobola kanyumiza tekakulira mbedongo obulamu mutambula nnyo leave alone this stupid kind of mentality mwoza mbo omuyimbi ali influence Uganda bakulimba Rasta mu bwongo obwo bwebira n'abasajja nga Joel Ssennyonyi buno sibe buno bwani buno sibe babutabo Andrew because ebita obwo tosobola kali gwe kakutumira kagamba ebyamateeko weddu kaka kutegeera byoyogera. Onteka mu feelings emotions ojja akafaranyo lusimu lona lwala yisi otadde abantu musimanyi obalaga musimanyi mbona ali mu America tumbavu Bobi Wine gwa muwa visa Bobi Wine gwa muwa visa ekizibu ekikuliko muze munsobera owagira otyo omuntu n'agamba nti Bobi Wine alina kwogera ku stage byabufuzi who's Bobi Wine simu na byabufuzi agera ku byabusawo Buganda Bobi Wine kwogera ku byabufuzi nesi munna byabufuzi Bobi Wine munna byabufuzi mumugana mutyo kwogera ku byabufuzi ku stage munna byabufuzi agenda kwogera ku byabasamize muganda oyimbe leto ina kwogera ku byabusamize simanyi ku byabufuzi ate muki you cannot come in a national TV no gamati kingisa talina kubanga anwanjaga yesonga mutabani wayimiridde atya Yisachi yakubuza kyagala abakazi abakulu. Tosobola kufuluma mu nyuma n'ogamba nti omwana woli alyoya ngo omwana wagala abakazi abakulu ate ng'ogamba oyimiridde ina sente osobola mulabirira. It doesn't match. Toyina moloto ide kugamba nti kingisa hanywenjaga ngo omwana wagala abakazi bakulu ate ogamba oyimiridde ina sente za mukulembeza te chachi mwagaza abakazi abakulu. Kyeza muli bulasi. Muri bulasi muyana kikumi kya sente muri bulasi kikwagaza omwana wo mutabani wo kumwagaza abakazi abakulu kuba nti oli bulasi. As simple as that. Nene muda wone muzabala bale bigule gule mutabagambe kizimu oba Museveni noni ali mu musajja omulini nga bamwetonde bamazi. Tesibitegeera mwana. Tesibitegeera ko ddala mwana kuno tuli musajja n'ogamba ne mwana no fara mwana kuno fara zata ku TV mwana. Museveni agaba visa. Lwaki mu abasinga okukunga Museveni abamba mulusi bava visa tebakuma nko visa. Gwasibe obwekolera Museveni emyaka 2 kusimbade manyi bayina zikuwa buyi nga bazikuma. Kitegeeza olwo ebintu Museveni bezasubira kukola. Tosala kudda no gamba nti Bobi Wine yebaza simanyi muna atwala family mu America. Era tizota na achievement muganda ngo genda mu America. Mulebe kwa bote wali bagenda mu America bakwa ramini. Museveni yabatwalanga mu America.
Kuno musajja musiru yavudde adamagezi. Naye ngena obulabu TV zivana kana zala toto ze chaliwa neze navugana okudda ko obu TV bayita simenyi kalakata. Ngene mu kintu kyange bakiyiwa mwana. Bakulesere nja baleta bano bagambula simenyi babajjo. Yogera kwabo bakazo baleta mu katero kwabo. Ngachika. Iyo TV ne sijidege otandika kya mu bantu bono okuscoutinga mu bebe kulumba jali zoning. Tiwazirisha twa ne bagamba ntize kukola interview na njala milioni 5 ne bande kaja mu kuba simu yange. Ngasichomba sababu kadde butano. Kuba ziko bakwe sobofuna check check. Nimba guba. Nimba gaba shop milioni 5 tebadanga mu kucontactinga. Nimba gaba mugire munonya abanonya amanya. Nzibe sibisobola. Tosobola kukira ku machano ngamba. Ronald Mayinja tuyire bantu bakulu. Nze sagala mitiba kudda okubuza gwanga. Tosobola kukira ku machano ngamba mbotaliwo mu peace for all for peace. Ate mbugoli zasime katali kusasira mbotabaganya abantu bale bakuba chifuba isimanyi buchupa. What is the sente? Sente waziri maroda sente waziri atutubuliza abuza. Mwene mweteka kuchambula imwagala pokazi sente. Kati bebe kulo sibo yo mabuno simanyi bebe ku simanyi bobi wine tutaba na mu America. Babu wende era tuse mu Jamaica kulaga kusamba figundi. Ku bagita Rebel Salute. Era gwa Museveni yamutute mu Rebel Salute e Jamaica. Agina bafunga na buli mu Jamaica wakabi mu Jamaica singo okubero wa amani. Era Museveni yamutute Jamaica. Kati yaga tufukamira tuwebaze Museveni okutwala Bobi Wine mu Jamaica ogenda kuyiba ku Rebel Salute. Kwa ya okulebeza pya tuse mu Museveni yamutute mu Rebel Salute. Wacho bule gundi bo buli so. Tali kusubira okubeera deep na uli kungulu nnyo na sita mwana kintu okiye nnyo polisi wacha kumalamu bili abirize mugana wange gambeze bili abiri amanya abamukozesa abantu manyi nefe tubalaba mukozesa amanyi ne tubalinze ku luzi mujja kugenda kubatwala kati mujja kulinnya ozimba buulire wano kuyita tujja kusiga tubasigadde akasajja kamu nja kusigalawo bwenti poke mulinde mula sijja kuva wana twebaze Museveni otwala Bobi Wine ko yatujja tuse ku Rebel Salute twebaze yo kumutwala yamuyise. Lwaki gwokyasaba visa tengo oli mukwano gwa Museveni? Kali kuchicho omwenyumiriza nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi. Kuchi wesubizo mnyuza bukuli nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi gwe mazi. Mudabuza okutisa disa buli gwanga buli yagera ko munjaga ba Museveni. Nzeke nondopo ngame tinjo nsema mbuziba munkuba NRM. Naye nsiba nkukuba. Ngeno ndope kale ba reporting baba bansibe. Mazi. Mudabuza one mudise gwanga. Tabire kye mutese. Tosoda kile pochero gamo kingisa hanya nyenja. Anya nyenja ngo mtabani uchechi mwagaza abakaza abakulu. Ogambo oyimiridde. Seme onsubuga wa enye basiba bamazi visa wano. Bwabanga Museveni yafuga eggwanga. Bandenga mutambuza akatambika nuko ino funa shares 12 akawulire. Twagala tusiriwalirako. Bwabanga Museveni yafuga eggwanga. Baseme okyeba bamu obugundi. Mushude taka. Wachi wesibinyo kwa achievement zo mwana. Osiwesibe ku mwana. Buli mwana kabira ko achieve ngo okeripako. Mwisho tanka Museveni yavuze motoke noje. Mwisho tanka Museveni mwana following anyobula mu bwo muvubuka. Go president wo mu following adde. Music industry gikozemu emyaka emeka ali awo. Abisa ne buno bugendo ogule mu motoka. Toyina musajja ali kule Rebel Salute industry na kyagikozemu. Ali ne kati ali na Jamaica agenda kuyibra sita mwana. Ebintu kimanyi obyegomba ne walwawo okubala. Last the tekere wakuba ngedda logaba ndi mwana wa minister yakulemesa bingi atenga senate zalingawo. Omugenzi yasoko okubuka nti walinga blast 24/7. Wakuba kye kumanyi ko oli n'ebigambo. Oyo mulasa asoro gulo mu t-shirt nga 15 nga bonna buje n'olooza nti ayimiringa tayimiridde. Nge wakaba bali ebwakati buli ukikumi. Baba lwono mubukingo oyo mulasa. So asono kusaba sente z'ekibanja. Obusobo musaba kachona saba sente. Oyo yasinze okuyokubya obwavu. Bobi Wine yakolanga ne million nga agikwata. Bas promoter banji banyizo kwitana bayizo nga Bobi Wine azimbi obugagga bwe nga buzimba mu longa tagoba mulimu. Naye bamuletanga dikira bali bakadenga bakolera million. Nga Bobi Wine azikwata. Today owns a bitch owns nothing. Bacha muwe moto kalaga bamu ndaga Museveni sina moto. You understand? Ze muteni zamu wange emirimu edda nagoba mbwezo ntono. Bobi nga akwata sente. Oza Bobi yafunanga atya sente okuzimba mwana. Nze mbabulira kyali yalinga azole y'emirimu azukusereti. Ngana abagaga baba bangiseda abamu bafadda company zagwadda abagaga baba kyusa dda. Bobi yazikoleranga South Africa oba Saudi Arabia. Kati bino ebizibu mwana bobira ko omuntu gw'okutana mu kisawe kya music nabanga akulese nnyo vaako obwongo bera bwetise mazi ofusimuka.
Obera obesa onogenge byogera tobitegeera oli awo yasama bwasami just obera olenga totegeera kyoyogera. Ate bira abiro genda kusanga obuzima tugenda kukomerera paka mu kalulu. Tujja bira baluvanyuma nnyo nga tumaze obala kalulu. Kukomerera full blast paka kalulu. Kyonki kubwe ne bafu tuka mu bukunja fubu tukangayo. Kukomerera full blast wesiri wazanga kukomerera full blast. Mugambi abana bafe balisoma ebyafa yababona abangi. Nesaba abantu bantambulize ngo obutambi buno. Nebaze Bobi Wine yabaze mu 7 omutwala mu America kuki. Yakatali kugenda mu America. Abantu bose kugenda mu America ku mulembe gwa mu 7. No mwana, ono cyangwa nataka tutugamba twebaze mu 7 okuba mpino tussa. Uzalo kinde singo okunyiza kide kintu kimu. Enyali mwene yabavubuka abasoma abanyarwanda abanyankole. Abasajja basoma bagenza abasoga. Bachicha kisoko bati mukwata abantu bano benyini this crap. Kachicho ono crap. Gwe mujjajje mu bantu binde bibi ebikonwanga kusasira wabiyita ne mubikwata ebira ku national TV na biwa views ziri political. Kati uchi chalizo okuga. Kaisa kugambe kajoyiro kusenyonyi kamugambye ekintu kimu kamugambye. Kamugambye ono mumbizi kitusobola okubanga tusobola okwogera kubambi manyi obimanyi ne wali mbadde nkulaba amateeka ogavuya tobitegira. Kaba katufu teka kalina mcheke kubidde ekintu ky'omulimu kiba kisava nnyo olina gamba oli kuguyagala peche ng'ebyogera bibyo bya kisiru. Myaka 2 weekoleddewo kyo kyali awe oli kavubu mubulamu bwo obufulowinga ddi mwana oli awo fulowinga kachali buli kachali ka achieving n'okassa wansi buli mvuka oba kukyakula n'okissa wansi ate yo mvuka talina na time nne kubeerako nno kuba you have nothing to deliver kino kiswaza rasta mwana gwe Bobby wagoberera wakawo tuba tolinaawo mwana olina kufuna just put in a lot of work nego obeera bubeezaawo n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'olumba akavubuka bukyekekuledde n'opanga no support nobeerawo nobeera okubanga ku myaka gya 5 okyakwata ebintu by'ekisiru nti osponsoringa abantu abakola maris ku mukulembeze gwanga ngoyo Bobby Wine abamuvumye n'omuse wa platform n'okulakola ebintu basi olina okukula mwana ze nkubulira tekisobola kulemesa abantu baagala Bobby Wine rasta weefulya make yourself a tata crown kati mujja mulabanga aline majambera amuwanisa agamba nti big up majambera omugenda kuba mule majambera nga nataso omuwa platform the big up majambera bwatyo takula. This is what sometimes I ask myself why ladies abantu bagamba abakazi muli bazira nnyo because sometimes they already be imagine nga ngamba ne mwana this cowboy man yes gono ubira bubeza nga evoli musajja naye ng'osookinga omwana gwosinga emyaka gwasooka okuyingira mu music industry naye nga buli kimu akikoze ku ntuyo n'akuyitako kubya gaali zwi buli kimu alyeri nene kiba nga kikulumya omuntu okusinga okubeera nga weerwanako okubeera nga oyimirira rasta nze rasta njakuzalawa nnyo mu bintu by'okubeera nti oyemeredde nze rasta gwe mmanye ku myaka gy'oyimbidde obadde olina okuba nga oli mugunene nnyo mugumu nnyo kulinnya lyo ngeri badde libuuza big size nze rasta erinnya olikume tolinaawo kikumi yadde tolina kyotugamba ku myaka 2 obanga legase gy'olina just yamalala rasta nze tolina kyoyinza kuŋŋamba ku Bobby. Ebintu by'okunyonka kitaawo ze si byagala balina okufuna omugwabi. Yaman mutabuze video yange eno nga sinagenda wala inasoka kuisaawo kalango chupa yange eno bagimpereza musukulu bamugita Eddie Mutwe omusajja akuma Bobby Wine omumanyi bamuyita Eddie Mutwe yampereza egirasi eno bannange musoke mundebalizeeko ne Selector Devi bambekize sure nti nfuna omugundi gwange no gwa Uganda bagiguze sebo sente zaabwe ziwera. Yaman era mutekeeko kadde bambi mwebaze omusajja gwaita Eddie Mutwe yamekinze sure nti nfuna echupa eno yatuuse bulungi nyero omusajja wange manager Eddie yagirese mumwebazeeko Eddie Mutwe byatuuse bulungi nnyo. Yaman ne Selector David baganya abaganda banga olira musoka ofuna mu omugwabi nzira sita mwana tolina kyoyinza kuŋŋamba toyimiridde mu yadde nzira sita nkuzoleza ddala nga we nkuzoleza ddala oli mulema ate obulemu bwombulabira ddala buli visible bulabikirawo va ku buno obwekiyayo buli mentu n'oluwo obulemu bwo bw'olina rasta odeka pasi kali kuyitako ekisooka rasta katonda akumma ekintu eki ekisinga okunnuma ze kinnumala kinyigiriza ku bbanga nalinga kifaaniwo mwana rasta tosobola nakuwandika deka vaasi mutabulize video
Omuntu yampadde bambi ka Uganda walaji munne yabirize mwadde Selector David. Mutambulize ka video. Tosobola nzekera ku macha ngamba mulofiti nti goyizo kwepa ku Bobby Wine toyina choyinza kungamba. Gwena kungamba ki? Nje kukwata comparing mkazo comparing oli comparing family comparing ni comparing timu katoyina chongamba. Oli Bobby anyiza buli mwali wala yawanika. Gwena kungamba ki? Nje mkazo wanga kola kecho toli mwanisi wabo tabu. Chicho yakuzisa on same equilibrium. Ugenda kungamba chenkira. Nze pego izo kundiba kubyenda bako. Obuli ule mule konga papa la bwano byagenze eri mu nkwale. Babi wale ko babi ngano bamba genze eri mu nkwale akomona ino obulolo. Moloze yotasola kungamba last stand no busungu era kuno omwaka. Simanyi babujangu izo obutwa. Munyangu ilizo obutwa nzemba muwangu yo obutwa. Babi wale mule ko nano bana akomona obulolo. Si era bana babuloga buno bwana yana obuli ku ground obwetisa tisa zigambe kuno omwaka banyangu ilizo obutwa. Chichicho inzo okungamba leero sawa zino lasita kyogasinga Bobby Wine kitekewo nkuwulirize. Kisewo nkuwulirize. Alikudabo salute Jamaica yawanise dive ba busy Nego schedule eri weti tigenda kuyimba mukatanga inkera mugenda mukono inkera naenda ndamugongo bino ngenda mu State House inkera tugenda bagenda kunkumbisa ruda cause might ina meeting mu State House inkera nayo kasho sibaye mu Black Colony otambulira olibo ali eri tuyera yebase mu 7 ogende Jamaica 7 yafuge Jamaica. Dimba bwedake kumyoda no bana kumono obulolo gwembule babidio ya kumyoda no bana kumono obulolo di togeza ne weri jerasta ze kwembe bili abiri zijja bayita muze zigenda bagiria zigenda zikurura temugeza dine muti so muntu yene wa people power ku internet ite no meche mugendo kula kwate mwinda che muyinza ku kola fully insured ne yagali ya munsi yange. Di Bobby kumyono obululi waka gwembulira ogwise mu yayo ndi gumalagano bane kukomane gudde waka toda muna tumanyira nawe muye toke otunde nawe sibanyimbo wanso gonso ngakizowa kumanyoko toda mu kumanyira Bobby Wine ntambu za video toda mu kumanyira nzenda kugamba ndeta abantu 15 nja kusigala Mighty Penge undisputed njabaga yamwe nango obuma bwa kasoli nobirangu lyago okufuna mukachi watu ko kufuna mbaina kugala Bobby butakula life yenda kutambulira ngo nabaina mu stoppinga go kufuna ensi ndi badde tambulira mweyo line ensi ndi badde tambulira mweyo line ngo nabaina mu gala go kufuna ebintu ebimo owulira biwulire wano wulita bazime bano babend over bayimba sibayi babend over ne bakubba bakola ebiyimba tobiyimba okunya musajja gwo obonyere kaliya omusajja ono obonyere kaliya ya rabbi ayina kiyiba ne bino ebisajja byasimanyi bend over bimaze ebyajja city akayimba akawulira yekka mu simu basirikisi wati neroja basiye bakamusi abatakabawo gali matali omusajja atobine bukolabo kakati obuzibu bwali naye omusajja kati kaboleko kitu kyo butadete mu mayiku omusajja ono yakuvadde agala nnyo kye bayita Jamaica yakyagala dda kuba yagala nnyo Buju Banton kati kaboye ku historia y'omusajja yagala nnyo omusajja gwe bayitanga Buju Banton yega gaviri yasibanga agasongovu kale kyasinga okumusuula eddalu nti atasuubiza byatasobola yetuma tamuza video nobonya omusajja ono yetuma yabala abasajja Buju Banton ne bamuseta ko tulimba za bayibuju tebali muta nagamba na video kweri ku TV kweri ngere mujirabi yagamba nti bali muta webat alikwata ekubona agende Jamaica kuba mwe yali role model we ya mu inspiringa
oba visa baji mumma neze simanyi abantu endale baba manabo zi visa kate kya mumala enviri ku mutwe ka Bobby kugenda kafuna kifalanyi ne ka Bobby kafuna kifalanyi no musajja nakata ne Bobby Wine soko mbuliri waliwo kubulira nti bebe kulu alwana bwati n'otaka mulwanisa na birusikirize besikitegeera ekifaananyi kyamenya bebe kulu ng'olina Buju Banton ne mannangi kuba yo omusajja bebe kulu yamwegomba dda naawe oninga n'ensinga Buju Banton akyali mu 10 myaka 5 nti bwali Fruma ali mulaba alisala tiketi uliya no yayogera agamba mbu alisala tiketi jole izo gamba ali visa free nga fa abaswidi uwongoma unafuyagamba mbu ndisala tiketi bamubulire enkeera nti omusajja bamutadde ennino omusajja asale tiketi musanga biri mu visa Kacyagulanyi kakulaga ntawo wennyini mu nfo kagenda lukolokolo kakwate menta wammwe mu ngalo ate menta yalinga alinze kuba menta bamugamba we are bringing what they call number one was political threat era Buju Banton yali mukomera bwati nga akuvuze mukomera ali Jamaica bwati nga alinze bamuletera bebe ku Bobby Wine mu biti what wike wa mero lutiko wali toyagala nakubira birako ddala nga tobyagalira kati Bobby Wine banamukubira wo obucupa Jamaica when is being embraced by different races and nationality kati bino ebintu ebibo bikulumya omutwe bikulumiza ddala omutwe ova ku musajja gwe wajjamu erinnya lya Kambu nti Gagamero tomumitinga atenga wajja otuwoninga kati sawa zino bebe kulu akulaga tasobola kufuna kifaananyi na Buju Banton kwate kikola mawulire oli yakifuna dda kiba kibinno okubeerawo ng'olina gwowalana naye naye lwe mwagala okwakivinga yakusookayo nze wena gweramu amaanyi naye nga Gagamero gye mpuushika ku intaneti kuki ate ngenda kukubirira akasimu mu batawaanya njagala sente za muzeeyi maze mummanyi mbatawaanya nnyo bala mwammanyi era mmanyi kwali ngenda kuteekayo message era nga mbasaba ssente nasiva ku Kyagulanyi so nzagala siva ku Kyagulanyi ndagala kujja mbatawaanye ate mugenda kunkola nze internet yammanyire kibi nnyo kwagala omusajja gw'obisa nenga bikimu yasooka okukikwatako kati Buju Banton newajja mu Kampala bebe kulu tasobola musemberera ekirooto kye bakitta dda wano picture with Bobby Wine bebe kulu kyali akuledde emyaka 2 kyafa dda kyaggwawo kiti era tubalinze guno omwaka mmwe 2020 iza bomba mmanyi nsiba mbatawaanya njagala ssente bawandi ziba mmanyi nze internet emmanyi njebasamira mu message mbasabe ssente naye nze siva ku Kyagulanyi tebakulya ssente era ziba mugenda kungulira sweta sirya genda agamwe bamazi aza bamanyi mbatawaanya nnyo abamazi batawaanya jana luli bwira obusimba nale mu voice note message nesimba zindike ziba mmanyi kuza balamu nze nsinga omutawaanya njagala kasete muzeeyi yasinga naye bagezi bambuuka ne bampadde 10 kati bambuukamu nti mbasimba naye kanoonya sente za kunywa sisha zisobola kubwagirako n'obulino ng'omwendi wa Bobby kakati ate kuno kuwoninga kwa ddala bagana muliko abantu 100 nga sinalaba shares 2,000 fenga ffe tutwala obuvumu okujja okwogera ebigambo bino omukono gwoyinza okumpa zeseetaaga ssente kyasibonyiga share button emirundi ng'ebiri 3 gwalabika video kano message omusajja ng'oyo agifuna message evuna etya abantu ng'etambula buli wetambula bagisa mu WhatsApp n'agenda embasaka n'agiraga jjajjabwe nti akavuuka kalina kyekwogedde message zino zitambula mu zishares temba ogireka wano ojja ng'osipayinga olaba bulabi tekikola makulu olina okunyega tebadde sikati nda mu shares ng'enkumi 3 sinaweza shares 1000 wadde 2,000 ne buliko abantu 1,500 kitegeeza nakalimu kenkola ate nammwe mbenyumirizaamu abampuliriza ne message egende
nze sirina sponsor za abasajja asibya amatawa njagala se Bobi wange yanzeka mukokala eni muto yangulidde ku gundi ya Uganda wala jizebwe nti kwenda mlife yange na yisi eni muto sector de bera ne bagamba penge tumuweyo ashibaga katonde yampeza yo simanyi yabadde omusajja simanyi yabadde milioni 2 tozinda janezi zera ina zipostinga one sponsor simanyi ba madivan be fire base kati yenkwata ko atuiza kunimba chengira kati ku side ya Kyagula ne wenzito omuntu soro kuwona ngiza ngamba badda tsibyeko mu 7 people power employees ngibe simbesibira mbadala nawe zitakati omuntu people power empolereza kasamba gamba badda tsibyeko mu 7 kasoira ku side into fire base so oli ku kitufu oli munyigire kashe yako katambule kikazinge 12 tazimambi nange funa amanya agabe chakankomewo kwamba ndo nakasimu nekavuluma ngamba why ese interview ndaziraba ndaba interview ngamba why interview nzirabi ngamba kambe ko chenyogira ne musajja oyo mugambe amazima ko gali nti baganda bangisagala tunyige tugende mpola muluse ke wasizo omusajja omusira omusajja muno sijja kumwogerako kimanyi baseka abasajja abasira basinga okukuba engalo teri musajja musira amayinza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mutete tamanyi kyatwala bebasinga okukuba engalo akubeje bayita musulini nosoko ojiwulira era amanyi buli byatutawulira ebinege mugawo yawasizo omusajja abadde muri seka musiyazi abali babadali akabina toiza kira kubachano ngamba muno omuseka yavudde eri nawasizo omusajja munega tamutegedde teri musajja asobola kuwasa mukazi atanna muzina ekyo kyekiso ekikimu teri musajja atola kyatamaze kebera abasira basinga okukuba engalo akuba gye bayita musolini oba kuba Budapest oyo omusajja era yabadde gyateka engalo awulira akuba munio yabadde azina mabetako awutuvuddewo siddamu kwogera waawo yoseka abadde musiyazi temuddamu nakubuzaabuza nti yabadde ensobi temuddamu kubuzaabuza nti yabadde ensobi yoseka abadde musiyazi awo nvuddewo tosola ku bogende bujinnamu wabere message olimu ng'ofoola aba seka abadde amanyi gyalaga era buli jaji manyi awo tuvuddewo sya byawasiza omusajja nga tategedde kuki gwe bali bakubyewo ku mbaga tebamaze kukuzira waliwo omukazi gwe bali bakubye embaga tebamaze mwebakako waliyo omukazi ng'oliyo nga bali bakubye embaga tebakwebaseeko ani Umusajja nakuteka musereze bali tamaze kwebakako kishi kyati watwala ameketa amanyi seka bijo kya seka kyatutte bakimanyi bulungi nnyo era kimanyi jona luli inti musajja muli wa matako zikaseka kubalizi siramba siko kubazi musolini babuda face dozo ko situka mboti utaratibu lubara nyoso ngamba yamutu teta amanyi mwamuwasiza mbonga shit bazi buda face wazi ulida basirabo bamanyi bakebera Ukira kuma chango gamba mbesimanyi mbuseka yabasiza omusajja mbesimanyi seka musiyazi era bukyabadde atwala abadde akimanyi awo tuvuddewo mbwati bewuniikiriza ki bebamanyi byabatabudde ogenda okubeera nga babandika mbu nawasiza musajja owulidde simu ateekaki yamanyi kye yakoze seeka akuba gye bayita ebujinnamu ogimanyi siramba kuba zizi ebujinnamu nosooka ogiwulire yebanga obanga yeesigamye ku tti n'abakazi bazibu ate osanga omusiraamu asiba ttalaza abaali olugalo bwe ruti akuba ebujinnamu nosooka ogiwulire obuukanga ali kakaliya bwoti ogenda okudda nga ensaana eyiika musaayi ngonga babwera tamanyi kyatwala oli musiyazi nammwe muli awo muli kulumirirwa seeka mumulumirirwa kuki seeka abadde aleka nnyogoga yamubba ebiki yamuyunyudde ennyuma yanyunyudde ennyuma nga yamubbye kinga kiki yamubbyeko ekyo ekiri awo amuza bamutikiriza mumanyira naawe amuzayiza amalala amuza amanyi oba bamutikidde ensonga ntono amuza omutikira baganda bange mbegayirira kati kano mukantambulize kale buli omu ampe shares 5
bwe mwampe shares 5 ba 10 muteke tafali lino bili tulime kwere kwa bana tutuse mu mwaka kati gwo bululu tugenda hadi bwe kibirira mu kyagula tukiyimbiriramu information ebe ino genda nge spreading dwa wide kati information ingene guno mwaka tulina okumegeswa buli muntu alisat wayo shares tawena kyofirwa ngo gisharinze ku Facebook video emirundi 5 emu 2 3 4 5 abantu 10 emirundi 5 babira abantu shares mmeka abantu 10 obachi 10 emirundi 5 zibera shares mmeka abantu 10 emirundi 5 zibera sente mmeka zibera shares mmeka shares ngene 15 roughly tuchira bambula bino changu singa zibera mu 15 information negera nebuna mu WhatsApp mu Twitter nega sema nebuna sema baita sema Instagram simanyi wa baita simanyi bazita simanyi zi Netflix wazi bazita motia wazi bazita simanyi zi bazita batia aloze baita simanyi Spotify information egerezo na mu Spotify banange njala kuberekereza binamwe nanti mbagala nyaba na Uganda era tukyali ku mazima tiryazanyira ku Kyagulanyi tambuza akatambe kano kantambulize na mukazi azara wana abakazi bazira bamusokoddeyo omwana mwana akabidde wavuddeyo mulenzi mwana avuddeyo mulenzi bamusokoddeyo akabiddeyo baby boy zara kujagana basaza akalira tatumalira budde bannange mbagalanye ne kashare zako mu kampe bannange gabiri mu bbiri ataka Bobi Wine ati on risk sina jende kuyanze muntu yana teba kulia sente sigadde penge nenga tubajjukiza fully and sponsored by Eddie Mutwe joere sennyonyo bubaka bwatuse sene ziliko za Uganda originali banga mwana wa tata kuliko omwaga neba government wendi wano kugundi saluni ya Eddie Mutwe mujimanyi mwenna mugende mweka sector devi abaroja sai select simanyi silikisi wati roja ebe nabasara bigoli tebayina bimba bebakuba answer emu devi nenga Kyagulanyi utunza kira ku machano ngamba ndio teka abasajja abo ku minzani walo kyamusinga kikyamusinga omu MP atagenda tufuga omera just yasigalira mu kuyimba mukazi woli awandika butabu wali kansirikewo abana boli tebalina kugenda nga tebalina kuzalibwa mu America balina kugenda kukola bukoze show omera opportunity ina bazalira mu America ambu basigaleyo abana bange ba Sweden nganze wende mu Sweden sagala baberera wano kwamba zalidde wano balina kubira waka olita ina kuzalira abana mu America ina batu alayo botwazi kasente kemula ina kubazalirayo ati ko mukazi olubuto mbwa mudduse abiri yasala asayira mamuzalire mu camp abana bazalire mu camp ndibwe baliza abana mu America wao America ay mandaga mayinjo twandi mulesoro ensonga alinga abalala banduga mayina tena kyayongera ku Bobi Wine awo ndekawo sente zange talina kyamwongerako ninga mbagala nnyo baganda bange mwenna
mwenna mukanta mulika abantu 10 buli omwampe 5 kaino okugenda wonna ka video kaino okugenda Pasha Kalanzi nkwagala nnyo Pasha Kalanzi ate mulina okusoma akapande buli muntu alina okusoma akapande Rasta buli abagamba nti penga abuze nnyo sibula 2 nzija lwa nsonga beewaayo ebuza amagezi nga nzija sirina nyo interest ya internet nnyo kujjaawo kusikyalina kyempuluvinga a funny base always constant tolina kuwezera kukyaya penga always constant experience is the best teacher waliwo blogger bena buli abagenda Uganda okusaba okusinkana mu 7 mutwe ku updates always constant sikyusa mbagala nnyo mwenna baganda bange abampuliriza ka video mumpesi yazinge 15 buli omwe ampemu nga 5 kamubunemu ayina okabulira kamubunemu naye nga tubagamba 2 kyagulanye sigadde omwezi amwe peng to the fullest bangambe peng nowadays you're lost yeah man mberayo same is it njanja kono omuyimbi abeko kwa omuli gwa contacting ano bante mule paka disende zenjagala osoko kufuna zino omuli gwenjagala gwe naziteekamu nakyalemedde okukola ensobi Rasta Tone big up Muganda wange straight from Gagamel ex Gagamel convict Rasta Tone nkwagala nnyo Muganda wange Uganda na buli muntu yenna abeerako kuno mwagala nnyo is it yeah mateeka mwina mbagala nnyo baganda bange mwaka banyana kulekulira kuleka moyo gwa gwanga amuza ne rich nezo soko tumale kuva mu kalulu abantu bangambe osobola kulekulira tunalonda kasoke nkituwale paka mu kalulu naye ngule njagala gikwasa moyo gwa gwanga amuza ne rich nkuze bannange ndabirira abaana ewo njagala katifuna kola birala kola yo ka TV zawedde mutaginge mbuno mwaka namusonyiwa I love you too Pasha zawedde mugambe tuwesonyiwa mutaginga dde mutuzimbe TV empya tuwe studio wai sinayi wa blogger balaje bali sifa ku bintu byabwe buli muntu aba n'ebigendererwa bye ebintu byange mbikwata mpola siyakwali kugaggawala singa nagaggawala dasikiriza mbugagga bwa speed nzimanyi obugagga kuba kusiga nsigo ebyange mbikwata abajiba myaka 2 ndi fulaika ate sikiriza mbugagga bwa speed ate nzikiriza tosoka kusiga nsigo jojjo okulyako lubeerera naye bino osizenkera mboduse kungula ensigo bwetamera Mawanda Gladys nkwagala nnyo mbagala nnyo mwenna baganda bange abakyala abatawaaza notwala kadde n'otawaaza tawaza siku byutawaza nnyo akawunyawunya ke kawomesa emmere tubajjukiza akawunyawunya ke kawomesa emmere waliwo omusajja wano gwenjagala okuwoninga ali wano Sweden ndete nja kugireka ate Uganda nkomerawo ki sina kyenkola Uganda nga nkolayo ki sida Uganda nga Museveni bwe bwenta namujja kera waddamu naafuga ebisanje bera nga nsigala ku bwangangu sindidda nga avuddeko nze mbabulira alagete kati mbalimba efunemu ki Uganda gijjamu nga Museveni agivuddeko banange mbagala nnyo mwenna mukama abampeera omukisa kagende nnoonyeemu mbagala nnyo mwenna